Olukiiko lw'Abalabirizi lulonze Reverend Canon Godfrey Kasana ng'Omulabirizi w'Eruwero ow'okuna. Agenda kudda mu bigere by'Omulabirizi Eldad Nsubuga agenda okuwummula. Kasana abadde abbinkana ne Reverend Abel Mmereewooma. Olukiiko lw'Abalabirizi olwatudde ekisolo nga 3 omwezi guno lwalonze Reverend Canon Godfrey Kasana ng'Omulabirizi ow'okuna. Ono yagenda okudda mu bigere by'Omulabirizi Eldad Nsubuga agenda okuwummula. Canon Kasana agenda kutuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu ku lutikko ya St. Mark e Luwero. Canon Kasana yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa January mu mwaka gwa 1971 essekamuli wa binyira ba munaanika mu disitulikiti y'e Luwero. Yayatula obulokozi nga 17 omwezi ogwa September omwaka ogwa 1996. Yafuna degree mu ddiini okuva mu Uganda Christian University mu mwaka ogwa 2009 ng'era mu kiseera kino asoma degree y'eyokubiri mu Development Studies ku University y'Endejje. Yafuna obudyankone mu mwaka gwa 2009 era n'afuulibwa kanone mu mwaka ogwa 2002 ku lutikko ya St. Mark e Luwero. Canon Kasana yatandika obuweereza ng'omubuulizi, azza aweereza mu bifo eby'enjawulo ng'omuwandiisi w'abavubuka, omusumba, ssaabadinkoni era avunaanyizibwa ku by'obuzimbe n'okukyusa obulamu bw'abantu. Canon Kasana musajja mufumbo eri Harriet Kasana nga balina abaana 7.